Mukolo Sancho dadi tuyitire Mukolo Omukolo yatuuse 12 twagala kuva wano tugenda mu misa kodomiwo yadde waleese kukumba kikumiraye londera muddala mugwanira emotafa ku mabala etali ya lubaale nti ekyekeera kusa kale Jose teweerabira omuzungu akoze bingi naye takolanga pampa yanko kale obudde bonna ekyayinza omutwala mu sadolini kale gireke akati Jose njagala okwase mukodomi w'enkoko eyo omugambi ebiro 3 bina njagala okumanyako olema kuddamu kulya nkonalayo eri mwanyoko gye Muko njagala ompe mwanyoko elite ashes twongere mu kaspeech Muko kukwasa enkoko eno nga nkusaba ompe mwanyoko ajje anfumbire waka neyanziza kwongera engalo mukoba kuwadde enkoko madesi abantu nkoko erina mugaba naye ssebo muze muleese enzito Muko nkyakwagala nnyo Muko kukwasa ekanzu eno ku lunaku lw'embaga yaffe gy'oba oteekako ate era ompe mwannyoko neyanziza Mukama akumpeera omukisa omunene okusingayo obunene mutabani wange enkoko tegenda kusalibwa enkya egenda kusigala wano ng'ekookolima buli aneegezanga mu Jenny Francis ng'ekookolima nga ndi oyo mukooli takyagabo Muko ne baasi eno ekuleete ku lunaku olwo ng'onkwasa mwannyoko mu butongole mu kyaki ennaku z'omwezi 26 neyanziza nnyo Muko neyanze kamukwasa neyanza ebirabo byange ate njamukwasa kumukaaga omukanga tonda era omuntu alimu eddiini omuwulira omulala akugamba nga mama fina ebulenga ye mubeezi kati Muko mukwase lero mukwase muwe Muko neno muwe abakoba baliwa bamuko buli ludda bamukabala buliwa abawe mukwase bamuko buli ludda aba bongera enkoko abalala buliwa mwabuuziza mu bantu abakabala buliwa abakabala buli ludda ow'enkoko ashansi ogeramuza owulira mutambuze erubaga ekide ekyo ekiriyo kikuba nga kigamba nti ddi nga mmeka wa bameka ekyamaze abatuufu nja kumutoladdeko kyebegabega fenna byaffe bigenda kuddiwamu kubanga ebibuuzo byobuuza byangu nnyo omuntu yabuuza ekibuuzo omunene amuga nti gwoko neggi kyekyasooka ekyamazima nga bibuzaabuza naye kyotubuuza tugenda kiddemuka busimba piida ekyamazima abatuufu ennaku z'omwezi nga 26 wano kinyana mpindi bakuwenga lezaama ekitovu kuwulira olw'omukaaga wekiggwera kuwulira era omwana omulenzi oyo yeesunga okusembera ku olutaali olwo nno ayingira obufumbo wa kitovu awo katedo bwetuva ekitovu wa tuva ekitovu tugenda mu mukolo munene gaggadde ekifo kinene nnyo wogenda ku Google n'okiyingizaamu ofuna erinnya eddene epitirivu ennyo kozibu nno ku topuki bakwongera engalo olwo ekibuuzo ekipembayo omukatuliki alina ebintu byatunuulira era n'abyenyumirizaamu waliwo ekinyonyi ekirya enkoko omuganda omutuufu yakiwa kamunye ogenda kutambula na kinyonyi ogenda kutambula n'erinnya ly'omukatuliki eri mukulu taata kunaaba kusiima kwammwe ngammwe abalangira musiima busiima ekinyonyi mwe munaayagala okutambulira oba kosita naye feene ewaffe kikafuuwe bbe tetuyinza kukkiriza kuba wakamunye
nti mu mannya g'ekikatuli kibasiimyemu Costa. Tweyanziza bakulu tweyanzenge. Mukulu be wayise nabo bakugattira engalo ez'omuyinga. Ekyamazima otereze mu ntereke ennungi. Jukkirize nno mu mbeera bw'etyo omwana wange bakyamuteekateeka agenda kujja kusala keeke. Kwata ku bwana omulenzi nabiwulidde namayumba kuddamu kubimanya kubanga twakkiriza okubazaala oluvannyuma lw'okuzuula nti tetubalinaako Luganda Lusoga Ludinka wadde Olunankole. Mu mbeera bwetyo njagala kumanya ekkooti gy'oyambadde mu ddakiika 2 gwani. Nze mwenye kitange iye ekyamazima amatuufu bano bazzukulu ba Namwama iye bwe bituuka obudde obwakawunge mbuzi egenda ku nkondo ya kituufu ekyakabi kali mu kulonjo. Ekyamazima amatuufu bano sibalina okukakwata yadde Oluganda yadde Olurundi yadde Olusoga. Nze naze kusamba ddiiru era ngimaze ekutuse. Nze ndi muzzukulu wa Walusimbi ebaka mu Busiro. Erinnya nze Ssekabira Masayaasi kasajja kalya wulira engalo z'abazzukulu ba Walusimbi Bisajja. Ani alina akabiriti ya Labbi? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kacyayogerera ddala. Lindako obwangu omwana omulenzi bw'alina Estimani kwata omukwatira akazindaalo walika mu bbanga abatwala kuwulira ng'omugobako kawawaza kuno zonna subira omuzannyira kusibako kusibiddaawo empita eno mpaka wetunaagattibwa mu kyaki ku lw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 26. olina engalo nga mukyala wange awo wenyini alisooka omumpeere haaga Jenny Francis omwami muwe haaga onjokere haaga ontyo kati mumpeere haaga ontyo kakati komaawo kakati Joseph naawe tuula ku ntebe kati gwe Pestimani so bakakwasi ontyo ontyo gala w'essomero lirekera asikaali odde wa Jenny Francis amwambazza ekirabo kya ssaawa mukama akuveemu olweyo mutambuze mpuliddeyo nti ne Pestimani alina akalabo kagenda okwonera Medford bituufu manyi baagala okugatta omukolo obutonotono mu mikolo gy'abannaabu kale naawe muwe haaga kituveeko tudde waggulu Metroni genda oleete puleeti ya keeki kale kakati musiibule Joseph jangu okomewo eno sebo bagezaamu bugeza bakutuma genda kunoonya olowooza nti wasoma bufaala kati naawe muliiseeko mwannyoko ntyo kati mukwate puleeti eyo mugye mugabule taata bwe mumaliza okugabula taata mugende mugabule Joseph bwe mumala okugabula Joseph mugende mugabule maama mu nju abasigadde babuuzizza bangi
mulise ku taata ne taata abaliseeko ntyo Saalongo ogudde ebintu lubaala agwandibidde oba faatha alibudda wa aga yasazedde eddiiro kale bataata bonna mubagabule pleti mugireke bataata etambule mugireke pleti mu bataata etambule kati mugende mufune endala egenda okugabula Joseph kati gwe omulenzi bakuwe pleti endala ogende ogabula abalala bano bagende bagabula ebbaawo kale eyo pleti mugireke eyo etambule besimani bagikwasi jangu omwana omuwala bakuwe pleti mukolo mugulabe kubadde munene waba weesobi mu tusonyiwe ku Saalongo kansere twetonze nnyo ng'olukiiko tubaagaliza okusanyuka okulungi omukolo gugende mu maaso tukyasanyuka tweyanziza nnyo tweyanzeege tweyanziza olukiiko lonna Katikkiro naawe weewayo ekigambo kye kifembayo tugende tweyanziza nnyo tweyanzeege okubeerawo kwammwe mwebale nnyo mwebalire ddala kuba lukiiko luno tusiima nnyo tusiimira ddala mwenna abatuwa obuyambi bwonna obusobodde okuyimirizawo omukolo gwaffe guno mwebale nnyo mwebalire ddala abatesitesi mwenna mwebale nnyo basewo ne bannyabo mwebale omulimu omulungi gwe mukoze mwebale nnyo mwebalire ddala tubaagaliza omukisa gwa Katonda fenna tutuule wano mpaka nkya tweyanza ne tweyanzeege bawakayimba akabajjawo Glory Events webali batukoledde omulimu omulungi nnyo tubadde ne ba Elite Ushers abasinganibwa mu kibuga Lukaya ba Elite Ushers kugyeko wano ba Elite Ushers tuyitibwa ba Elite International Jobuling tusangibwa Magere main branch yaffe tusangibwa Makindye tulina ne branch e Lukaya bazi Elite tutwala abantu mawanga ge Bulaaya tutwala mawanga nga Saudi Arabia, Jordan, Qatar temutya fenna twali tubaddeyo nga nze akolanga manager ku branch ya Lukaya tukola batuyita Photo Plus Media tusangibwa mu kibuga Kayabwe ate tulina ne branch ez'enjawulo e Kampala oba twagala otusangayo ne Masaka mukama wange nzikiriza nsomeyo ku kanamba enamba eri 07 02 46 49 31 tweyanziza nnyo tweyanziza
Mukolo tata sema. Yaka wansi. Tata sema munsingo mpola with love. Anatonyere munsingo. Mpola. Wakati leta akangu ako. Mbaka bwakwebaza bwebaza nti webale kujja butanswaza n'olaganya n'otuukiriza. Kamukwasi. Esimani sembeze ekyo mu maaso g'omwana omuwala. Ate banagamba nti mulimu emigaati ne bulubani. Wachali yebya nejo chikwati. Kale chiba chiwedde ow'omukisa abo bonna abateeseteese na buli yenna alina kyatodde ku lw'obulungi lw'omukolo guno omuwa omukisa era n'abaana bano twongera okubasabira obayambe olunaku olw'omukaaga lutuuke batuuke ku mmeeza y'entukuvu era bongere omukisa na byonna bye bateekateeka bigende bulungi era naffe ffenna tusaba otuwa okutambula obulungi buli omu gye yazze omuwa omukisa asobole okutuuka obulungi ne bannaffe abasigadde wano bawa okusanyuka obulungi era obawa ebirungi bingi ne bakadde baffe abazaala omuwala obawa omukisa naffe
abalina omuvubuka ono busuulu omulungi azze olwaleero okweyanjula mu maka gano omuwa omukisa byonna bibagendere bulungi famire yaabwe ebeere ya ssanyu ate batuyite ku kitabuzo eky'emyaka 5 mu bufumbo bwabwe ebyo byonna tubikusabye nga tuyita mu ggwe yennyini Kristo mukama waffe batusabe Faada atuwa omukisa. Omukama abeere nammwe naawe abeere naawe Katonda omuyinza wa buli kantu Patri mwana mwe mutuukirivu abawa omukisa. amiina.